president yabaddewo nolocho nokupapa okwogera si kirungi omukulembeze yavuddeyo na nyinyola na gama nti waliwo ogwo bagoberedde ne bamusingana bitundu byekatooke bwayise ng'alina bomu nalabye ne mwami nenanga ekyogera era omuntu oyo bamukubye mundowooza ezuwerawera nadisebo ne baba disabled naye n'abawa information nyingi oluvannyuma n'afa bwe baba tebaamuse ekisooka bwe baba tebalimba kisanyusa nti yafudde ng'amaze okubawa ekyebuuzibwa nti ng'emala eza okuba temala mingi etandikirwako mu bino kino kye kikutuusa ku kirala so bw'aba alina kyakubuulidde kiba kirungi nnyo naye ate oba mujega ate okwogera nti yambuulidde okitegeera gw'ate bw'oba nga yakubuulidde nga nze mbadde nkolagana naye nemanya nti yakubuulidde seeyongerayo anti bw'osembera kyoba bajja kufuna anti kakati kyegamba nti olina kweyongerayo nti oba weeyongerayo n'olwekyo baleke kuga ntegeera situation eno ffenna yatukanze naye ate ekyekango kiyinza okutwogeza ebingi bye balina okutufiidi nga basengejje nnyo kubanga bw'ogamba mukiibi twamukutte era mukiibi nga tannafa yatugambye bino nabino yatubuulidde bingi kati ng'ate nze nkimanyi nti mukiibi mbadde nkolagana naye obuŋŋamba ki obuŋŋamba kweyongerayo so ekyo kikyamu nze twagala ripooti ate twagala ripooti etuufu naye ate ekyo tekiwa license kumalayo n'oleeta n'ebyo ebiyinza okugootaanya okunoonyereza kati kankubuulire ekisooka njagala okuddayo ku bintu bibiri bw'obanga oyagala nnyo gavumenti ya Museveni bino tobyenyigiramu olw'ensonga nti gavumenti kuba abamu babikola nga bagamba tubonereza opposition naye bw'oba ogyagala nnyo togira ki tobyenyigiramu kutubonereza ate bw'obanga wagikyawa nnyo nga nze n'okusingawo togeza byenyigiramu wakiriko ayagala gavumenti yabyenyigiremu naye aliko opposition togeza kwenyigira mubikola bino ebyekitujju lwa nsonga zino wammanga nkugambye nze ku CPS nkolerawo nze omu ku abo abakuyambako okulwana okugoba Museveni nkubye ekyo kimu ekyokubiri abantu abasinga okusibibwa mu makomera mu biseera bino basibirwa bya bufuzi era abaana bangi ndowooza ebitundu nga 70% abali mu buduuku lwa poliisi awo ezo babasibidde bya bufuzi kitale banoonya ssente kumugaziya kituufu kubanga bateekateeka okutwongerayo kyovaolaba nze nawagira bajeti y'okugula emifaliso mu makomera ngusangeyo bwogaana bweŋŋaana ŋŋenda kwebaka kakeeka kubanga gye ndaga bano teweetaaga kumenya mateeka okusiba akati badde nkugamba omuntu eyakubye ebbomu eyo singa katonda teyabadde wakisa ku CPS singa yatuuse n'etuuka ku kizimbe weyabadde egenda abaana bali mu basement eyo wansi be basibiddeyo bw'obanga obadde owakanya gavumenti abo bawakanya gavumenti naawe era bye bibalangibwa kuba tomanyi na kizimbe kimu webali tomanyi wawe bali okiwulira ekizimbe kya parliament bw'okikuba okubira mwani omubakawo gwewalonda gwoyagala ennyo gwewalonda akukulembedde mu lutalo olw'okugoba ekizibu omukubiramu nkugambye ku palamenti nabaddewo kuba kati ndi nkulira kakiiko siwummula seebaka 12 nabadde ndi mu ofiisi nkola olwoba onkubiddemu weyavugidde nze nabadde nfulumye shadow cabinet ekulemberwa ekitiibwa mpuuga yabadde etudde olaba cream wo bw'oba omumalawo omusaana amanyi ne bw'obanga obadde ofuba nga kyogenderera ekyokusatu gwe wakanya Museveni lwaki bino tolina bikola oba ofaananye naye tetumugoba lwakuba mulungi tetumugoba lwakuba tulina omululu gw'obuyinza tufuba kumugoba kuba mubi naawe omutemu oba mubi ekimufuula omubi ekimu ku byo nti abajaasi be batta Yasin Kawuma teyanyega
abajasi bibata zebra senyange teyanyega abajasi bibaku bachagula nyeji mutta katonda nasasira natafa teyanyega acho liyanyega nabawana abajasi bibaku bazako kumufira ku katonda namuyamba buyambye birundi esatu bwe bubibwe bitumulanga bwe bumutugobia kakati ate gulubuko ze kisingawo chichiche ngamba tokwa ta Uganda nga tujitudde mufe na kujikumako muliro icho kimu icho kubiri Museveni nabalala abakulembedde mu okunonyereza temukola kunonyereza kwa byabufuze mukolo kunonyereza okwo bukugu okusinzira ku Islamic State okusinzira okusinzira ku BBC balaga nti akabinja ka Islamic State akewanye okola embere eno akabinja kano kala biko kubanga kali external ngati kabadde nnyo mu Uganda okujako bano kali nkinga ku ADF Uganda esobola kubanga kusawa ya lero eina abantu abali external abajiganya atine bakoze saba abantu abali interno ngamanyaga no getogeddeko ngatusibula kisoboka tochiwakanya na yen jetwatandikide bwekibanga kitufu batu mbera kye yabatusa okwagala okwanga okusobola okukkiriza okukozesebwa abali mbera ya bufuzi ya bya nsimbi mbera za bantu za bulijjo oteeku kujitunulira gwe government no jitereza tukusasula kole ebyo waliwo abalipaka bagambye tujja maje Somalia kati tumanyi aba Islamic State kibatulanga tetuna kimanya tukitegeere tuleke kwewagalyanyi tutase abalaba inzo kubwenja exactly ekisemba yo ku nsonga eyo nga tuusibula emimwa gifugibwe nnyo side zone abatukolera ko ati ziri mmeka side eri emu ya government abatukolera ku byokwerinda n'ebyobukesi bateekwa kwogera katono nnyo okusinga bakole kakati kiba kya bugwagwa within one day actually a few hours novena gaba nobali linked ku ADF ba linked ku abichimungo chirina chiri ya Islamic State ya Gambia yefe we not do came incident ya ba linked ku ADF muchibi bwabanga siwa ADF nga yakolagana nabo nga yeyongere nga gamba ali bulungi nga akola bomu ndala so top up akuogera by the way abantu abali effective batayogera nyo bibagenda kola astro tandiko kuja wakati bamanya ntikati ayo sabira gaye watu nti kati agenda rusha gula mundu kulwana na ADF nze simanyi ninda banga ADF etali nayo etachali nayo biba yali ebaddeyo so nze doza katu ichoka bibi singa fe amani katonda ikaya bisobola wewa oya honorable nakuzomweza abiri munatu genda misinde ja kabaka bathderani sibula necho njagala okusoka byonna okutandika okuyoza za mkama wange sawa sajja kabaka okubeeranga atende birthday ye eyengedde febuliwe yengera tufuna bibala ekyo kubiri okubiriza abe busiro okwanguako okugula t-shirts nayi zinga mukadde wabo abakulembera nze ngenda okutandikira ako ngenda gule zange njaziga bamungiri yange sagala muyike bu don't muzinonyi a covid bajja bajja bujja musangayo nabali namujja kujja naye ngenda zigule zange ngeri jengendo zitambuza mu nze njima bajja kuzifunera baba nazifuna bajja zifuna bana batazifunye kisa kibamale namwe mutandikirawo okugureza mwe njagala kusabira kabaka njagala kusabira buganda njagala kusabira uganda njagala kusabira kanisa kanisa ntukuve bunawona mtwalira mu nekerezia njagala kusabira abantu bonna ikira tujje mu religious profiling mu bintu bino tuga tuleke kutunulira kutandika kwekengera basilamu nina mtabani wange bamuita mayanja kansembiyo na chino Shaban yagena nakuza kalevukano mutowe eka batovunga achali muto ndala namgama yema yange oganye okusala ke kirevecho bagenda police egenda kukwata bagambe guwa sekawesi omwana omuto kitegeza ki government yemanyiddwa ngeyiganya
abantu abenzikirize ne message bwetambula etyo bwetambula bwetyo kya bulabe eri abantu abali nomu n'abantu abali bagenda kutandika okwerwanyisa bokanga baga mwe mwe mutukola ko obutujju efana bwetyo no government ebere slow mukuogera ekisa kya mukama kibere namwe banange twenza nyoto yanzege honorable Ssegona nga yogera ku nsonga zino bingi byayo.